Mugamba mutya abali ku channel yaffe eyitibwa Kyaiti YouTube channel yaffe olwo munnaffe wano wambuuziza ku mubiri oyo ku nsonga y'okwongerako ettama, wambuuziza enkozesa egenda okwanguya eddagala eryo ku nsonga y'okuteekako ettama. Sooka weeteeketeeke bulungi munneeteekateeka eno. Ekisookera ddala beera ng'osalako enviiri ziggwereko ddala, enviiri z'owansi ku bukyala ziggwereko ddala. Bw'omala funa amazzi agabuguma, teekamu akagoye, sooka ovumbevumbe obukyala bwo, buvumbevumbe n'akatawulo k'otadde mu mazzi agookya. Vumbavumba obukyala bwo, bw'omala obuvumbavumba funa mubiri oyo, funako obukoolo buwerako. Bw'omala okubufuna, funa akalagala obuteeke mu kalagala bulungi, buteeke ku mmere waggulu, kwegamba bubeere nga buyitamu omuliro. Bwe bumala okujja ojja kubulaba, beera ng'obuggyayo. N'oluvannyuma funa obuwummuza, beera ng'obunyiga. Amazzi ago agavaamu beera ng'ogasiiga ku bukyala bwo, gasiige ku bukyala bwo. Eno nga bw'omasaaginga, amazzi agava mu bukoola obwo ng'osoose n'obukola nga bwe nkugambye, gajja kuyamba okuteekako amatama g'obukyala bwo. Busiige ku bukyala bwo, eno nga bw'omasaaginga, busiigeko nga bw'omasaaginga. N'oluvannyuma otuzi tuleke tubeereko mu kusinziira obudde bw'olina. Osobola obbulekako okumala ng'essaawa 3 oba 4 oba 5. N'oluvannyuma beera nga weerongoosa bulungi, beera ng'okikola ng'okiddiŋŋana, kikole ng'okiddiŋŋana, ettama ligenda gendako. Kyekyo kye njagadde okubeera nga mbabuulira. Gw'ayagala okuteekako ettama, mubiri oyo ddagala nnyo. Ku nsonga eyo kikulu nnyo okubeera nga weekolako saaviisi, kwegamba obukyala bubeere nga bweyongerako. Ekyamazima obukyala bwammwe bweveera, kiba kikulu nnyo okubeera ng'olikomyawo, okubeera ng'oliteekako n'okubeera ng'olikuumirako. Eddagala eryo kkulu nnyo erya mubiri, lijja kuyamba ku nsonga eyo. Kambe WhatsApp namba yange osobola okumbuuza, nja kwongera okunnyonnyola ku vidiyo eno. WhatsApp namba yange eri 0777873401 yeeyo WhatsApp namba yange. Mwebale kubeera ku channel yaffe eyitibwa Kyaiti YouTube channel yaffe. Kye mbasaba mugende mu maaso n'ogyegattako mubeere bulungi. Mweraba.